Mulunje kumide kumanyiga mantu at TikTok ne Next Medium TV chokola chamanyi. I am Bros. Kantukire kunsonga. Wali ota olugenda maso wakati wa eyaliyo mukozi wa ku TV omu Muyanga lutaya ne amyuko omwogezi wa NUP omukulu Waisswa Mufumbilo. Olutalo luno abasajja bana ababiri bonna b'olaba bava mu Eastern era basajja basoka. Usajja bano kigambibwa okuba nti baasomako bonna era babadde ba mukwano omu yaleeta munne mu kibuga okusinziira ku byakazuulwawo. Naye baafunamu obutakkaanya nga olutalo luno olukyali lwa bigambo. Naye ebyakavaayo biraga nti olutalo luno Muyanga baakamukuba 3-0 oluvannyuma lwa Waisswa Mufumbilo olunaku olwaleero okuvaayo ne bwino ku Muyanga lutaaya wajalaga kiki yali na chicha zako ya mugambi nti wanavayo na yogira agenda kuda ku NBS jari omusajja anadayo. Waisswa Mufumbilo ya somo zeza omukulu Muyanga lutaya. Kankuwe video yeno, kankuwe odi yeno oje ulinide, ulilo utaru na urugenda maso wakati waba na ababili. Muna nga bangtiba manji saizi za we. Ate gwali wanda manga na vawo. Ugambani. Ndi walala kati. Jomne gombira. Kati bi appointmenti. Waisswa. Heli yasubire pale no munke ndeno. Sokulike. Abala sokside lukungo ya atendi lugavu. Dinda. Kwe buzanti embodori ye nani ya jisomesa. Eno program bajita na mwatu. Hey. Yogera linya ani ya kulimbi. Eno program ina abantu abatali kulevo kugere wako manyagawe. Tubasanga ku YouTube. Ateka tiguli muna maulida. Ateka tibia ndiscussinge vya YouTube maulide. Uli ba mugoba ku TV zona. Nanti. Uledi yo zona ba mugobie. Kati ali ku YouTube. Chochibaita diminishing la kutu. Okugwa nga toma nyinti ogwa. Ogwa toma nyinti ogwa. Ogambi otia? Yali muna maulida. Mm-hmm. Radio ne ba mugoba. TV ne ba mugoba. Kati ali ku YouTube. Musisinkana muka Mufumbilo. Na ateka uya tadeho. Again, and I follow me.